But let's humble ourselves and pray. Mukama twagala okwebaza Katonda atudde ekisa n'okusaasira yatutambuziza okuva Kampala n'otutuusa eno Mukama tuzze mu maaso go enkyaliro wagamba wali ababiri basatu bwe basaba nange n'abeeranga mu maseekati gaabwe tukwebaza olw'ekisa kyo Mukama tukwebaza ku pulojekiti eya Kyakigaalo ayi Kabaka w'Abakabaka tutuno tusimbula tugenda Mukama tusaba tugende naawe ayi Katonda ajudese n'okusaasira tusaba byonna bye tugenda okukolako Mukama obeere wamu naffe ayi Katonda waffe ekisa kyo kitubeere bye tuzze okukola bibeere so successful. We pray all this believing in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. Erinnya ly'ettukuze obwakabaka bw'obujje byagala bikolewe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe eya leero otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi totwala mu kukemebwa naye otwokole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu kw'Omwoyo Mutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amina. Mazima ddala bulungi n'ekisa tebiremenga ogenda naffe nnaku zonna ez'obulamu bwaffe naffe n'atulanga mu mirimo ya Mukama okutuusa ku nnaku ennyingi. Ekitiibwa kidde Katonda Kitaffe n'eri Omwana n'eri Omwoyo Mutukuvu nga bwe kyali olubereberye bwe kiri ne kaakano bwe kiribeera emirembe n'emirembe. Amina.